Essuula ey'omunaana. Ekiragiro kyonna kye nkulagira leero munaakikwatanga okukikola, mulyoke mubenga abalamu, mwalenga, muyingire mulye ensi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe. Era onojjukiranga olugendo lwonna Mukama Katonda wo lwe yakutambuliza emyaka gino 40 mu ddungu, akutowaze, akukeme, okumanya ebyali mu mutima gwo, oba ng'ogenda okwekuumanga ebiragiro bye oba si weewaawo. N'akutoowaza, n'akulumya enjala, n'akuliisa emmaanu, gye wali tomanyi, so ne bajjajjaabo tebaagimanyanga, akutegeeze ng'omuntu taba mulamu na mmere yokka, naye olwa buli ekiva mu kamwa ka Mukama omuntu kyava aba omulamu. Ebyambalo byo tebyakaddiyiranga ku ggwe, so n'ekigere kyo tekyazimbanga, emyaka gino 40. Era onoolowoozanga mu mutima gwo ng'omuntu nga bw'akangavvula omwana we, bw'atyo Mukama Katonda wo bw'akukangavvula ggwe. Era oneekuumanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge n'okumutyanga. Kubanga Mukama Katonda wo akuyingiza mu nsi ennungi, ensi ey'emigga gy'amazzi, ey'enzizi n'ebidiba, agakulukutira mu biwonvu ne ku nsozi, ensi ey'eŋŋano ne sayiri, n'emizabbibu, n'emitiini n'emikomamawanga, ensi mw'onooliranga emmere n'etebula, toobengako ky'obulwa omwo, ensi amayinja gaayo kyuma, ne mu nsozi zaayo oyinza okusima ebikomo. Era onoolyanga n'okkuta, ne weebaza Mukama Katonda wo olw'ensi ennungi gye yakuwa. Weekuumenga oleme okwerabira Mukama Katonda wo, obuteekuumanga biragiro bye n'emisango gye n'amateeka ge bye nkulagira leero. Bw'onoomalanga okulya n'okkuta, era ng'omaze okuzimba ennyumba ennungi n'okutuula omwo, era ente zo n'embuzi zo nga zaaze, ne ffeeza yo ne zaabu yo nga zaaze, ne byonna by'olina nga byaze, kale omutima gwo gulemenga okugulumizibwa ne weerabira Mukama Katonda wo, eyakuggya mu nsi y'e Misiri, mu nnyumba y'obuddu, eyakuyisa mu ddungu eddene era ery'entiisa, omwali emisota egy'omuliro n'enjaba ez'obusagwa, n'ettaka erirumwa ennyonta awatali mazzi, eyakuggyira amazzi mu lwazi olw'embaalebaale, eyakuliisiza mu ddungu emmaanu bajjajjaabo gye batamanyanga, akutoowaze, akukeme, akukole bulungi ku nkomerero yo. Era olemenga okwogera mu mutima gwo nti, Obuyinza bwange n'amaanyi g'omukono gwange bye binfunidde obugagga buno. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo y'akuwa obuyinza okufuna obugagga, anyweze endagaano ye gye yalayirira bajjajjaabo nga leero. Awo olunaatuukanga, bw'oneerabiranga Mukama Katonda wo, n'ogoberera bakatonda abalala n'obaweereza n'obasinza, mbategeeza leero nga temuulemenga kuzikirira. Ng'amawanga Mukama g'azikiriza mu maaso gammwe, bwe munaazikiriranga bwe mutyo, kubanga temwakkiriza kuwulira ddoboozi lya Mukama Katonda wammwe.